tumera ku bobera ngoli mna Uganda era ndoguza bana Uganda banji abavenja ulo abana Uganda abatono nyo abayizo kubulira muchala wo mukuru amanyikidwa nga Maddox Semanda Sematimba muri muchamu na tugobera ku bibera na lifestyle nze waswe manu mukuru Maddox Semanda Sematimba iyo mukuba reggae legends betwina abamutawana yagana ku recordingiro limbe Uganda ayagala okukola collab ne Maddox oyina okumutika yenna nebimukwatako paka Swede oba Sweden eyo yasema ku recordingiro nyimba ze ezi trending for the last 20 years up to date enyimba zikyakuba muganda wange okitegeera oyina okuba nga oliroddo bikola ebyo era kyokola batalina okukolabo neemu gyalinaga abaproducer zo atebayiza mupira miziki omukyala omukulu ono abasinga teri amanyi mukyala we naye for the first time yasobodde okutubulira the love of his life n'atubulira omuntu gweyagala ennyo mukayibake mwagala nnyo akamanyikiddwa nga nina magembe ndosake kamu kukagaddeo show eno yebayita club beats episode negenda maaso episode ya weekend eno yabadde yakatawine kyali wange nnyo omukazi asinga okuyimba currently Carol Kasita my god be bakubye ekintu kya era olaba bagose Carol Kasita ayimba live entemu niyamugana ne master senior okitegeera ndoza mulaba era walaba ola payers yaliani Shiba baamugata neze kisibirangira spicy ya janani aina uya jana yao nero na wakaro Kasita baamulesele munde bubata gido kukwala yu vera like wajifu yunga ya mtawani nero mkuru ya mazo kuyimba amadi ukusema timba ya mazo kuyimba olimona na magemi na tunyo nilati mlamo wa imbe kwa kazi manji na yomu kazi kwa ya gare nyo kusiku no kwa inako mkwano ilanga basinga solo mbufuna ye mchiala MOP uwe mkomero ama nyiki duanga mchala Robin na Nabanja jika Robin na Nabanja no minister wa state minister state minister full minister yori Jenny Ruth kano state kusonga zebi obulamu uchitegede bivade baba wanyisa COVID nandi chala chino chili chabe chabe singa ambe chabe ngambe chabe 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 kamurunji si chito chukuzi na esa wabukulu ya gambi yeti ono ye mchala gwa singo kwa gala ye gwa njiza MP mulamba era singa era singa ya singa asoro kumufuno sanga singa munange ya mweti wada na ye munange ibienzi wetu ya guya gara munanga batakuwa gara so amado kusensi ya jigame teyo mchialo amukuwa amuagala obula mbwe bwona nga bochulira mwabili nyugwa nga mtu kubilida ulikuigana na lifestyle.